Ampuliriza omulungi. Nga bwe nalese ndaalise nkakasa bwetaaba entaanya ettaama envu leero tugenda okufundikira ekitabo kyaffe kino Ogwalonkeesa Lukye ekyokubiri ekyakuwandiikibwa nze kennyini munno Mayanja Simon Munnabuddu era omu eyakuwandiikira n'enkeesa Lukye yasooka gattako olugendo lw'obulamu kussa ne singa obadde ggwe n'obulala bwe mulimanya nga Katonda akkiriza. Munzikirize mbeebaze mwenna buli omu gy'asinzira okuwuliriza n'okugoberera nti nsiima nnyo nnyini bambi mbasaba temukoowa. Ekituufu mmwe maanyi gange ekyo tewali kubuusabuusa era bwe mutali mpaawo kye nnyinza. Kanneme kubeebaza nnyo omanyi baamwogera dda nti ne weebale amala ebintu ebyo kambiwumbireko awo ate nkutwale mu kitundu kyaffe eky'olwaleero eky'essuula eggalawo ekitabo kyaffe kino. Essuula emisambwa n'emizimu emirwanirizi gifuŋŋana ebyokwola n'amajiini okugogola ekyalo gye twasembyeyo ng'omuganga amaze okuwendula eggye liyigga emyoyo emibi. Katuvaawo wennyini ate tweyongereyo tulabe luddawa gye biggweera. Mu ddakiika ng'emu yokka twagenda okuwulira amaloboozi agalambika emputtu mu ggume okuva ku ludda lw'ebyali biyiggibwa ssaako n'amalala agajjudde obuvumu okuva ku ludda oluyizzi. Anti ng'owulira nkutwala tolina gy'ondaza kussa n'ebirala ebitambulira mu lunyiriri olwo wabula nga bibunya okumokkola ebizito ng'ejjinja lya minzaani. Kino sikyekakasa bulungi naye okusinziira ku kye nnawulira kyalabika nti mu byali biyiggibwa kwaliko ebyali ku madaala aga wansiko n'aga waggulu. Anti obwasooka okuleetebwa nawulira omukulu abubuuza gye bulesse bakama baabwo naye ne busimba n'omutwe mu ttaka nga bwe butaayogere olwo empi ne zibulya. Olutalo lwanvaako nneesonyiwa tolina gy'ontwala ne nkutwala lwatwala ebbanga ng'abalwanyi baffe tebannaluwangula kuba mwalimu ebyeggume nga bikambwe nnyo ate n'amaanyi nga birina mayitirivu. Era naye ku basirikale baffe bangi nti baakafiiramu okusinziira ku bigambo ebyayogerwa eyali atusinga okutegeera mu kaseera ako. Wadde amajiini mangi gaasombebwa okuleetebwa okukangavvulwa naye abaali bagaleeta oluvannyuma baaloopa nga bwe waaliwo abiri agaali galemeddeyo mu bufunze nga balemeddwa okugaleeta go. Omusambu omukulu ogwali ku munnaffe gwasooka kubalangira bunafu saako n'okubabuuza engeri gye kyali kijjamu nga kikoonagana okubalemerayo. Yatuma ekibinja ekirala wabula ku kyo kwaddako abalwanyi babiri bokka ate nabo badda baweevuuma ng'abasikiddwa ennimi. Era eyali atuma bwe yalaba kino n'amanya nti ebintu bivudde embwa weeyotera okudda gonja waakalira. Ffe abaali beekukumye mu kasonda bino byali obubaka bituwa bwagujja bagidde ng'omunafu azadde kaliira. Gwate bwe kibanga be twali twesize baali badda bakaabya kaleekereeke ddala essuubi twali tulina kubeera nalyo luddawa. Wabula ng'emitima gyaffe gikyali mu kunyumya gityo olw'engeri gye gyali gikubamu okuwulira omukulu ng'atandise okugerengeronga osaaganga ne gwe wali osaaze naye naffe ne tulwanukula nti evuuvuumira teribuukira ku mwenyango. Era olwamala okuddamu bino n'agamba mu ddoboozi eribalaata nti bano tebamanyi kye batankuula empozi baagala nzisika empaka mu lubigi. Twefumiitiriza ze yali agamba okusika ne tubaluka ne tuseka nga bwe tulinda kye yali azzaako. Munnaffe gwamuvaako anti olwo gwali gusazeewo gwo gwesitule mu ngeri y'ebiyita ekiro n'ekkangaawo yeetikka. Mu mbuyaga eyalimu okubwatuukirira ng'okweggulu n'okumyansa gwejjawo ffe ne tusigala wabula nga tetulina wadde akyaliko empewo esobola okuzikiza akataala. Anti ne munnaffe yali ayambaddwa mu kaseera kano naye ng'ebigwa bimukuba ensisi okwawukanako ne mu kusooka bwe yali abiwujja ez'ekisenzi.
ebyali byakwatiddwa mu kusooka mu budde buno byali bireekaana mutute naye ng'eyabisibye teyabyesibisizza mpozi okubimyumyula obuku butabirekera we byeyambira. Fe okubolooga kwabyo twali tutandise okukumanyiira mpozi ekyali kitweraliikirizza ye yali agenze okunona bakulu banne anti twali tetuwulira bw'akomawo ekyatulowoozesa nti tebabanga baali naye bamukubye ku ssekalootera mu ngeri ya kittankimmanyidde. Wabula mu ddakiika nga 10 okuwulira ng'amatabi wabweru agamenyeka saako n'okuwulira kiwalulwa wabula nga kiwalulwa kyagala kuzza gye kiwalulwa kijjibwa. Naye n'eyali akiwalula yali akekwasizza maanyi gattako okukigamba nga bw'alumemba nti mmeketakatasa kannumba ng'oleeta kibbo kya nseenene igolabika oli mu muzannyo. Nakyo mu ddoboozi eryagala okwefaanaanyiriza ne kiddamu nti nkugambye tolina gy'ondaza okuba si ggwe wandeeta kuno nta. K'omukulu nti we nakuwalulidde okukujja mu mpompogoma z'obadde weekunvumbise mpaka kutuusa wano nyinza ntya okulemerera okukutuusa wali we ngenda okukumwera omulevu we nnengera n'okulengera. Wano ekyali kireetebwa kyaddamu kwesungusula bwesungusuzi nga kiringa ekitandise okutegeera nti eyali akikutte yali musajja n'ekitundu. Nga batuuse mu luggya wakati twagenda okuwulira ekyerindiggula ng'eddene erigudde n'omulanga gwa omenye bbunwe ne gugoberera. Wano ffensa tule twabaluka ne tuseka nate wakati mbusobevu kuba twali tetunneekakasa ani amenye oba amenyeddwa. Wabula oluvannyuma lw'obutikitiki obwatulekebwawo okwewuunaganya twagenda okuwulira omumenyi ng'agamba omumenye nti mbadde mmanyi bino bye wanoonyezza nakutumizza n'oguguba ne ndowooza nti kino ky'oyagala ate ovevenga bikimbu nyara simanyanga omumenye bbunwe waakali ebbunwe wa nnyoko. Bino olwabiggusa n'asekera mbukoowu olwo naffe ne tutandika okuwaga bye tutegeera kuba twali tumaze okutegeera nti owaffe yakajjadde mu ntebe ya Nantameggwa. Olaba yali alijje gye lyali alikukunudde nga ddamu ate olwo kati nga bbunwe afuuse biwagu. Era ekyaddako kwali kubennanya bubennanya ng'olutto ow'ettulu anti mu bwangu twagenda okuwulira ng'addamu okukiggunda mu ddiiro wakati mwe twali tulindidde. Owasooka okuleetebwa bwe bwalaba nga koloneeri waabwo aleeteddwa ne buwotoka era ku bbompaawo kaddira kunyega mu mbeera ya kwekaanya mpozi okubolooga olw'obulippo n'ejjiribwa. Omuleesi yatandika okubuuza omuleeta ebibuuzo byamwavaawa ani yabaleeta na lwaki mwajja. Wabula ng'abuuzibwa afuuse kyesirikidde mpozi okusinda ng'ow'ebiwundu ali kkanyata. Yalibuuza enfunda 2 nga terinyega era ffe abaali balinze ekiddako okuwulira omukwate ng'alaajana nti ntanjogere tonyiga nta nkugambe byonna bambi nta nyabo leero nfudde. Wabula nga litandika okulaajana lyasooka kumukkola ggambo liri ezzito nga liryolekeza eyali alikutte ewaali walikaabya ng'embwa enkwate ku kyuma. Ekigambo kino eky'obuwemu kyanyiiza omukwasi n'ayongera mu maanyi g'okukwata era eyali akwatiddwa n'ayongera okulaajana nga bwe yeemenya olwaki yali ayogedde. Engeri ku bombi gye tutaalinako gwe tulaba tetwasooka kumanya luddawa musajja mukulu we yali akwatiddwa wabula nze nga nsobola okuteebereza nti wankizo kuba akagere obugere tekayinza kukubya mu ntunduulu eyejjudde okuluma obujiji. Wabula oluvannyuma nayongera okwefumiitiriza omukulu bwe yagamba nti bwe nkuta n'otayogera nja kuzisika mpaka mu lwera tonneemonkoolerako. Era wano we nateeberereza nti kye yali akutte olubu kyali kigwa mu ebyo ebigattibwako ekigambo zino okugeza ng'enviiri n'ebirala nga bwe weefumiitirizza.
eyali akutte ebyokuteera ddala yabigaana, mpozi yaddirizaamu buddiriza katono, olwo ne yitandika okulutuviira ku ntono mu ngeri ye yali alumiddwa ku musota. Eryalinga eryekamiridde enjogeza lyalombojja obuvo bwalyo ne linnyonnyola n'ebyali tebiribuuziddwa, era wano we nagulumiriza eyali azudde akanyomero mwogeza nsonga okunyigaawo. Omusoyisoyi oluusi eyali agira n'akuba ne kumpi, we yannyukira ogw'okusoyasoya nga ffe tutegedde bingi n'okusinga bye twali twetaaga. Gwe nasenza ng'akaaba bino ebisinga ye yali nnyini byo, era nti byali byamusalira buli luvannyuma lwa nnaku 2 okubigabula ekita ky'omusaayi gw'omuntu, era nti kino yali akituukiriza bulungi wadde teyatuganga baakunkeesa lukya bokka, era nti ekitamu yali abagabulira kyali wange mu nju wansi w'ekitanda kyange. Enfa ya mmange yali terina njawulo ku bino, era nti nze nali nsimbe mu mugongo gwe mu bufunze nze nali nzirako awo. Ebibi nkumu bye gaali geeteekateeka okukola, wabula eky'okutuganga abantu kye kyali mu nnukuta ennene. Nga limaze okweteteggula lityo ng'omubyawo nga lyategeeza mbu eyaligula yali yaliguza ensimbi eziwerera ddala 125, era nti yali yalireetera mu nsawo eyakolebwa okuva mu ddiba ly'eddubu. Nga limaze okwatula bino, omukulu yalibuuza amakulu agaali mu kino, era ne litegeeza nti bino byalina okutegekebwa ne biteekwa we lyali liggiddwa. Ekitali ekyo byonna bye twaliko kwali kutengejjera busa. Ensimbi zaatweraliikiriza kuba zaali nnyingi, wabula twali tukyebuuza gye zinaava. Eyali afuuse essanyu lyaffe nate kwe kwogerera mu kubalaata nti, omusajja asigudde akabalira ng'omunyumizi omujaaji ogwo asakaatira yabaffe mementula olwazi atojje ng'oguluba n'effunfugu eryakubiddwa ne ku nkuba. Kuno yayengerako nseko nga bw'anyiga ekintu kye nakyo ne kiddamu okulaajana, olwo naffe ne twongera okusekera mu kutoowolokoka. Byonna ebyali bikwatiddwa yabizingazinga n'abikuba mu nsawo ye mu kuŋŋaanya, n'atutegeeza nga bwe yali abitwala okubigolola ettumba. Era wano twabyeraliikirirako kuba bwe waba nga waaliyo okugololwa ettumba okukira ku kino, ddala byali bigenze mu kufa. Yatusiibula n'atutegeeza ng'ogugwe bwe yali agumaze, mpozi ng'atubanja sseggwanga awute mu ssupu. Essanyu lyatubuna kuba yali atusuubizza ng'omusana bwe gwali tegugenda kuddamu kwaka kiro, wadde emiyembe okuddayo okubala empafu ng'oluusi bwe byali birabwako ku nkeesa lukya. Bino ng'abimaze yejjawo n'ayolekera gye yali agambye okukangavvulira ebikwate, ffe n'atuleka awo mu ssanyu eringi ennyo. Mu kiro kino kyennyini abaali bameredde ewange tebaabulinda kukya, ne bakwatamu obwanguwa tebagendera mu kavuyo. Ebbanga si ddene nga liise, Nkeesa lukye yali ayita ogwalo era akaali akattiro yakyuka okufaanana ekyalo ekitendwa, n'abaako ne batandika okutya okufa, okuleka obulamu obunyuma butyo, wadde mu kusooka ffenna abaakiriko twali tulindirako magombe. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo bwe tufundikidde ekitundu kyaffe era essuula yaffe. Kaŋŋambe nti akatabo kaffe ogwalo Nkeesa Lukye akookubiri bwe katyo bwe kalabise. Wano tetugenda kusukkawo, naye kansabe era nsuubire nti tekakuyisizza bubi. Mpaka omulundi omulala we ŋŋenda okudda n'akatabo kaffe akalala, wabula nga bwe nabasuubiza wano tetujjula bitaawoome. Atakumira apeera abankuumire, nga bulijjo nja kumusaba mubeere bulungi era mweraba.